إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار amatendo gonnaga nungira amajuvuga Allahu azza wa jalla nanyine buyinza era nanyine busobozi eyatutonda n'atuteeka ku mwaliro guno ogw'ensi ng'ekigendererwa tubeere nga tumusinza mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna. Allahu azza wa jalla byonna bye yatulagira okukola omuli okumusinza nga tumwawula mu bwomu bwe, omuli okumutya nga watukoola ayati zetuogerake nkya n'eggulu, wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun, saatonda bantu n'amajinni okujjako lwa nsonga emu yokka, kubeera nga bansinza. Okusinza Allah azza wa jalla, ekigambo okusinza, okusinza kwe kusukkulumya n'obanga ekintu okisinzizza ku byonna ne kibanga kiri waggulu. Okusinza kwe kwawula Allahu azza wa jalla n'omusoosowaza n'omusukkulumya ku buli kimu kyonna, kuba Allahu azza wa jalla ali waggulu w'ebitonde bye byonna. Kati waliwo ensobi gye tukola abantu abamu mu kifo ky'okugamba nti okusinza ne tukozesa ekigambo nti okwesinza. Okwesinza kiba kitegeeza kirala nnyo. Ngenda kwesinza Allahu azza wa jalla, amakulu g'ogenda kwesukkulumya. Ogenda kwesukkulumya, so ng'ate Allahu azza wa jalla gw'olina okusukkulumya. N'olwekyo tukozesa ekigambo okusinza, so si okwesinza. Ddayo noonyereze mu Luganda gw'akozesa ekigambo ekyo okwesinza. Ddayo onoonyereze mu Luganda abaffe ekigambo ekyo kitegeeza ki. Okwesinza kuba kwesukkulumya, so ate okusinza kuba kusukkulumya. Allahu azza wa jalla n'omusukkulumya n'obanga omuwanise n'abanga ali waggulu wa buli kimu, yakusingira buli kimu, buli kyakulagira okukola ky'okola, kyakuziiza kye weesambira ddala. Oyo nno ye muddu abeera atadde aya eyo mu nkola. N'atugamba Allahu azza wa jalla nti ya ayuha alladhina amanu, akoola bakkiriza, ya ayuha alladhina amanu, abaye mu abakkiriza, ittaqullah haqqa tuqatihi, mutye Allahu azza wa jalla mu bukakafu bw'okumutya. Amakulu g'okulembeza mu buli kimu, g'okulembeza mu buli kimu, kyakulagira ky'okola, kyakuziiza kye weesamba, to the best of your ability, okukola ebyo Allahu azza wa jalla byakulagidde okola, to the best of your ability,
naye ekikugaaniddwa muganda wange kyesambire ddala kyesambire ddala kati Allah azza wa jalla yoyo gwe tulina okusinza mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna tumwanjagira so okusaasira n'emirembe ku mbaka ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo eyatujjira n'obulungamu buno tumulaajanira ebirungi ebyonna byamusanko bibeere nga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne bassahaba ye bonna okutwalira awamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga baganda bange bakkiriza tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogw'esswala omusomo guno mukulu mukulu ekigenzeeko ewala tuwanjagira Allah azza wajalla atuteere ebbaraka mu bigambo bino era atuteekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyo byokka eby'omugaso era tumuwanjagira atugabirire okuba ntuteeka mu nkola bye tuba tusomye esswala eno Allah azza wajalla yatulagira okugiyimirizaawo n'atulagira okubanga tulagira n'abantu baffe okubeera nga basaala esswala eno أمر الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأتباعه أن يأمروا بها أهليهم سنجي ينكر أمر الله النبي صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم وأتباعه نابا بمقبيرة an ya'muru biha ahalihim subhanallah okubeera nga omubaka ono muhammadin sallallahu alaihi wasallama alagira abantu be n'abo abamugoberera okubeera nga nabo balagira abantu baabwe okubeera nga bayimirizaawo esswala eno yagamba allahu azza wajalla mu suratu taha وأمر أهلك بالصلاة واستبل عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى سبحان الله سورة طه آيتكم يا ساتم بيدي الله عز وجل أقام بمبك محمد صلى الله عليه وسلم أنت لقيدة أبان تبو ببيرينغا bayimirizaawo esswala eno bagyekwateko nnyo babeere bagumiikiriza kuba esswala eno si nnyangu tulabanga ennyangu naye esswala eno si nnyangu esswala ezo ttaano eraka 17 tulabanga ennyangu naye nzito nnyo eri abo abatatya Allahu azza wajalla ناغامب الله عز وجل وكمل مويتشبو لا نسألك رزقا سينا ان provision ديانكو سبا غواسالة الله عز وجل تاينا چاكو أغزا تاينا چاكو سبا تاينا رزقي ناكامو جاكو سبا وابولا نحن نرزقك فتوكو غبيدي دا yaani Allahu azza wa jalla yakugabirira yakuwa riziki ebyokulya byolya Allahu azza wa jalla yabikuwa akuwayo ne extra bwobanga omulaajanidde n'omusaba n'agamba nti wala aqibatu littaqwa enkomerero ennungi enkomerero ennungi eri mu kutya Allahu azza wa jalla subhanallah kitegeeza nti musiraamu gwe nange kitukakatako okuba ntulagira abantu baffe okubeera nga basaala abantu bangi obasanga nga asaala naye nga tafaayo ku bantu be mukyala we n'abaana be bw'akomawo awaka n'ateekamu ekkanzu ye oluva mu kinaabiro amaze okunaaba n'ateekamu ekkanzu ye n'adda wali mu nsonda n'asaala magalibi bw'amala n'atulaawo n'anywa kacyayi n'asaala isha ne bamuwa ekyeggulo n'akirya ne yeebaka nga tafuddeeyo kubuuza abaayi mwasadde omuntu bw'oba nga togenze ku masigidi
woli oli wala ne masi woli oli wala ne masjid theni otekwa butekwa okubanga bwobo sala osala na abantu eje kandi bade kirungi nokola jamaayo awaka gwene mchala wona abana bo niyo kubanti osala weka nga tufuddeyo na kubuuza songa ate abali mu buvunanyizibwa abo era bagenda kubuuzibwako yao malokeyama kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi buli omu mulunzi era buli omu agenda kubuuzibwa kwekyo kye yalunda mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti muru auladakum bisola wa hum abna'u sab'in sinina subhanallah nti mulagira abaana bamwe okusaala nga bawezezza emyaka musanvu bwe baweza emyaka musanvu mubalagira okusaala tunuulira embeera eyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akugamba nti muru mulagire auladakum abaana bamwe bisola mubalagira okusaala wahum abna'u sab'in sinina nga bayina emyaka musanvu imagine ekitabo kye tekinnaba kuggulwawo akyayinayo ekiseera naye omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam agambye nti mubalagire basaale n'agamba nti wadhuribuuhum alaiha wahum abna'u ashirin ke bageza ne baleeta akambayaaya ne bagaana okusaala bwe baweza emyaka kkumi oluga lujjeeyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti oluga olwo olubeera wali mu nsonda buli lwe balutunulako bamanya nti kenneekyanga buzze ku bunnaabwo gwe wenna agamba mbu nabbi sallallahu alaihi wasallam tiyakuba ku mwana tiyakuba ku muntu kituufu nnyo naye bino bigambo bye wadhuribuuhum nzivunulire ekigambo ekyo mbuulire kyekitegeeza ate jjukira nti ebigambo bye bubeera bubaka twadde mu dalasa nga njogera ku nsonga eno omusiraamu n'ambuuza ekibuuzo mbwotugambye nti wadhuribuuhum mubakube mubaswanyule bwaba baganye okusaala naye nabbi sallallahu alaihi wasallama waliwo omwalimu yatugamba mbu ye tiyakuba ku muntu subhanallah twebuuze mu nyumba ya nabbi sallallahu alaihi wasallama mwalimu omwana yenna eyalina akambayaaya ekyokwanukula nti nedda naye kati tuli ku mulembe ng'abaana bakuba ne bakadde baabwe abaana bayimirira ne bavuma ne bakadde baabwe omwana n'ayimirira n'agamba nnyina nti maama saagala kummanyiira Allahu akbar abataali ku zoomu wano ku sande mbakubira omulanga muwulirize ennyo omusomo gwa Sheikh Anwar abataaliwo muguwulirize ennyo okukwatagana ku kusiiba Sheikh Anwar Sadat yayogera nnyo ku nsonga y'abazadde okuba nti bawa ekitiibwa n'akoonerawo ddala nnyo naye ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama tiyalina bantu abo bino byonna yabyogera ng'akimanyi nti eriyo omulembe ogugenda okujja mugenda kubeeramu abaana ab'empisa embi abavuma ne bakadde baabwe ne bakuba n'okubakuba lwaki anti omukadde ayogedde ku mukyala we empisa embi zaakola kati ono omusajja olw'okuba dda youth n'ateefiirayo subhanallah n'agamba maama tommanyiira saagala kummanyiira toddanga n'ewange jjukira omukyala oyo wamusuzanga atunula emyezi mwenda ng'oli mu lubuto lwe mukazi wattu nga tatereera nze nalwako ku mukyala wange ng'ayavula bwavuzi okumala emyezi ng'esatu ng'ayavula bwavuzi olubuto lumumenya okukamala naye n'amala n'azaala omwana ate n'afuuka ekitagasa Allahu akbar n'olwekyo eyo natugenzeeyo lwa kigambo kino wadhuribuuhum mubakuba obuswanyi wabula kimanye nti wadde nabbi sallallahu alaihi wasallama akulagidde okubakuba obuswanyu niye ate tosukka kkomo
tosuka komo bera musasize tomumalira ko kiruyi bera mwenkanya omwana mutunulire sibuli kyakola nti ojja kujjayo omuggo nkube mubuulirire muyigirize mwagazise mwagazise kino kuba gwe okimanya obukulu obukirimu oli akyali mwana ekkalamu tennaba kumuwandiikako mwagazise this is the last resort kyekisembayo n'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti wafarriquu bainahum fi lmadaaji mubaawule mu bitanda mubaawule mu bisenge abaana abalenzi basula bokka mu kisenge kyabwe n'abawala basula bokka ate yadde basula bokka buli omu abeera n'ekitanda kye bw'obeera ng'oli wafunda ng'abaana balina okusharinga ekitanda make sure nti tebasula mu ssuuka emu buli omu abeera n'ebyokwebika ebibye balagire omu gy'atadde amagulu omulala gy'ateeka omutwe ebyo byonna nabbi sallallahu alaihi wasallama yabitugamba to protect us kutaasa kuba abaana be baweza emyaka kumi subhanallah ate wali ab'omulembe guno weewunya n'okwewunya omwana bw'aweza emyaka kumi atandika okufuna feelings kati abaana bano okubataasa sitaani kyavudde akugamba nti no wafarriquu bainahum fi lmadaaji baawule webaawezezza emyaka kumi baawule mu bisulo byabwe muliwaayo endala nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti allimuu assabiya assola ibuna sabai sininan ibuna sabai sinina allimuu assabiya assola ibuna sabai sinina abaana mubayigirize okusaala nga balina emyaka musanvu wadhuribuuhu alaiha omwana w'oyo bw'aleeta akambayaaya mukubemu obuggo wadhuribuuhu alaiha ibuna ashari nga wa myaka kumi n'olwekyo badde ba allah bulungi abakkiriza njagadde n'okutandika n'ebigambo ebyo nga njagadde tungiremu amaanyi bambi mu kuyigiriza abaana baffe tulinda myaka gino musanvu veeno wansi nga kawalako nga katabani ku gwe omusajja veeno wansi nga katabani ku gwe omusajja okayita ne kayimirira naawe wano mu nyiriri ate gwe maama naawe bawalabo beera ng'osaala nabo tosaala okujjako nga osaala nabo tosaala okujja ng'osaala nabo anaagenda okutuuka emyaka gino musanvu nga eswala agimanyi era nga tagiinaamu bukalu bwerufu anaagenda okweza ekkumi aa jjukira bulungi nti abalongofu abaatukulembera egyo gy'emyaka gy'okukwata Qur'an agenda okweza kkumi nga Qur'an yonna agiina mu mutwe kumi nagumu kumi n'ebiri mukugu baatugamba nti yo Sheikh Sudaisi Qur'an yagikwata ayina emyaka kumi n'ebiri agenda okukula okutuuka eri mu abiri subhanallah nga Qur'an yanywerera ddala ddala mu kifuba kye n'olwekyo tuwanjagira Allahu azza wa jalla ateekemu abo abafaayo ennyo okulagira abaana baffe okubeera nga bateeka mu nkola ebyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bye yayigiriza barakallahu fiikum wajazaakumullahu khairan twalaba ku mulundi oguwedde hadisi ya Abu Sa'idi Abu Hamidi Asa'idi nga etunyumizibwa Muhammad bune Amri bune Ata'i ng'agamba nti annahu kana jalisan ma'a nafrin min ashabi nabiyi sallallahu alaihi wasallama fadhakarana salata nabiyi sallallahu alaihi wasallama faqala Abu Hamidin asaidiyu yali atudde n'ekibinja ky'abasahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama nga boogera bejjukanya ku sola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama kaakati ono sahabi Abu Hamid asaidi n'abagamba ana kuntu ahfadakum
لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم كتنا تاندكا وكتوتولا بياتوتولا مروايا إلى مشتاو شا إمام البخاري كنامبا رنانا موابدي ممنانا إلي موي أبتاليو نتوغامبا انتي شيخ بازمول حفظه الله yatukunganyiza riwaya ezenjawulo ku hadisi eyo riwaya eziri mu kitabo kya imamu Abu Dawud ne tugamba nti ku mulundi ogujja tugenda kutunuulira ahadisi riwaya ezo ekyo kyonna Allah azza wa jalla kyanaaba tusobozeseza kuba nsonga mpanvu sisubira tusobola okugiraba ومسومو غنو غوكا وغمو وابولا تغنى كلا باكي يشتونا تصوبو دين شاء الله ذيني كمون ديو غجا تبيرنغا انسونغ يو تجمالا يو وطونا تجمالا يو فيوكي تودي يو كروتيني يفي وطواكو ما مجو كلا بلونجي تواكو ما كوكسومو كوا النبي صلى الله عليه وسلم السولة نغا تغنى كتا عندك أمريانغو مفيا النبي صلى الله عليه وسلم Esula ze ya gatanga, esula ezikwa ezina akakwate. Ze ya gatanga na azisaza muswala. Na ini tuwagala, tudeo tutunile hadisi yo msajja asala obubi, ne tushiraba nti, ne hadisi zino nazo tuzirabide dala ezirimu ebitendo byeswala ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kati Abu Dawuda, atunyumiza riwaya ezenjawulo ze yakunganya an Muhammad bin Umara bin Ata'i qala sami'tu Aba Hamid as-Sa'idiyya fi asharati min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhum Abu Qatada Baswaba wa Nabi sallallahu alayhi wa sallam wa aliba tude, nga balinga kumi. Nga mwabu mwemuli Abu Hamid. Mwemuli ne Abu Qatada. Katiyono, tabi ya gamanti namuulida Abu Hamidi. Asaidi. Kala Abu Humaidi. Subhanallah. Tulongose. Sahabi ye Abu Humaidi. Ye Abu Humaidi. As-Sa'idi. Samitu Aba Humaidi. As-Sa'idi ye. Fi asharati min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Minhum Abu Qatada. Nawulida Aba Humaidi. As-Sa'idi. Ngali wa muneba sahaba wa nabi sallallahu alayhi wa sallama. Ngari wamu neba sahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallama abawelela dala 10 minhum Abu Qatada mubo mwalimu ne Abu Qatada qala Abu Humaidi agamba ana a'lamukum bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nzemba singa okumanya esola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama Sahabi Abu Hamid radiyallahu anhu agamat ana a'lamukum bi salati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nze mbasinga okutegeera esola ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam alu falima wacho gamanti nogosinga okutegeera falima luachi fa wallahi ما كنت بأكثرنا له تبعا ولا أقدمنا له صحبة بمغامبا دي اوائي لواجو غاما انتي نبوت سنغو كتغي رسول يا نبي صلى الله عليه وسلم سنغا تي سنغو تسنغو كبير انغا تمو غوبير را إلا توانغا لنا يه اما كورو تواوانغا لنا يه بانغا ديني كسنغا في Kala bala, kalu faarith.
Ne bamugamba katandika okutunnyonnyola bw'obanga bw'otyo bw'ogamba, yanjuluza, sumulula ky'olinawo, tunnyonnyole omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama engeri gye yasalangamu. Ala, kati awono Abu Humaid radiyallahu anhu atandika okunnyonnyola. Hadisi mpanvu erimu liwaaya ez'enjawulo. Sheikh Bazmul hafidhahullah yakola enkola yennyini Sheikh Albani gy'atera okukola. Atera okuwandiika n'agenda nga mu makkati agenda ateekamu riwaaya ez'enjawulo in brackets. Anono bwe yakola mu hadisi eno empanvu. Agamba nti kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha qama ila sola yarufau yadaihi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi. Omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe yabanga atandise okusaala, bwe yayimiriranga okusaala, yarufau yadaihi yasitulanga emikono gye hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, yasitulanga emikono gye n'agyenkanyankanya n'ebibegabega bye. Nabagamba ku mulundi oguwedde nti abantu abamu bawanika emikono ne weewuunya n'okwewuunya, abamu bagiwanika bwe bati, naddala abo ba Asians bawanika emikono bwe bati, n'ateeka engalo eno ensajja n'agiteeka wano ku nnamulagayi w'okutu n'awanika bw'ati, n'alyoka agissa n'agiseeno wansi. Naye ono sahabi atugamba nti yawanikanga emikono gye hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, n'agyenkanyankanya n'ebibegabega. Ekyo kyasinga okugalaba, kyekyasinga okwatiikirira ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wadde nga maaso eyo tujja kusanga nti olumu yagiwanikanga egyenkanankana n'amatu, amakulu ne gisukka ebibegabega. Ate era nabagamba nti emikono gino bw'oba ogiwanika, ebibatu bino birina okubanga bitunudde mu kebula, togatta ngalo zino aye toziteeka mu mabanga, aa zireke friire. Owanika emikono friire negyenkanankana eitha n'ebibegabega oba n'amatuugo biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Eyenkola y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yamalanga okuwanika emikono, thumma yukabbiru hatta yaqirra kullu azimin fi mawdhi'ihi mu'tadilan. Oluvannyuma yaleetanga takbiira, oluvannyuma yaleetanga takbiira. Kaakati hadisi eno wadde mpanvu naye ate era naye erina ebimiisinga bye tujja okugendanga nga tuzibikira nga twongeramu, kuba wano atugambye thumma yukabbiru, n'aleeta takbiira eggulawo essola takbiratul ihraam hatta yaqirra kulla azimin fi mawdhi'ihi mu'tadilan. Kati bwe yaleetanga takbiira kyazizaakaawo tatubuulidde dweggulawo sola, tatubuulidde istiaadha, wabula atugambye nti yaleetanga takbiira n'atebenkera amakulu buli kiyungo kyonna ne kitebenkera mu kifo kyakyo. Thumma oluvannyuma yakra'u, oluvannyuma n'asoma, asomye ki? Teyatunnyonnyola. Thumma yakra'u oluvannyuma n'asoma, asomye ki? Tukimanyi bulungi okuva mu ahadisi endala nti awo yasomerangawo suratu al-fatiha n'essuula, naye nga asooka kusoma dduwa eggulawo, ng'asooka kusoma dduwa eggulawo esswala. Bwe yamalanga okugulawo edduwa, bwe yamalanga okusoma edduwa eggulawo esswala, n'aleeta istiaadha nga bwe twabiraba. Ebyo byonna twabikavalinga biiznillahi tabaraka wa ta'ala. N'okusoma kwennyini twakukavalinga okusoma suratu al-fatiha n'essuula, ne tustopinga twakoma we twajjira mu kutunuulira ahadisi zino, twali tuyingira mu kutunuulira essuula nabbi sallallahu alaihi wasallama ze yagattikanga biiznillah.
ثم يقرأ ولفنيما ناسما ثم يكبر ولفنيما ندم ناريت التكبير فيرفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه ياريت أنك تكبير ندم ناوانيك إميكونو جيني جينكنا نكنا نبي بغبغابي ثم يركع ولفنيما ناكتما agenze kusujudu, agenze kuroko. Amazo kusuma sura tu, al-Fatiha, asumedeko nesula. Awanise mikono, jenka nyenka nye, nevega vega. Thumma yarakau. Thumma yarakau, ulufanyuma, na kutama. Wayadao rahataihi ala rukubataihi. Yadiranga, Buyabanga kutamye, ngadira ebibatu bye bino nabiteeka ku mavivi ge. Nabagamba nti, ebibatu bino bibeera ku mavivi, nga bw'olaba bw'okwata ekintu ekya round oba omupiira. Bw'otyo bw'okwata evivi lyo. Bw'atyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yakolanga. Wafi riwaya, inda Abi Dawuda, mu riwaya endala era nga naye eri mu kitabo kya Imamu Abu Dawuda, wakala. Nagamba, فإذا ركع أم كان كفيه من ركبتيه وفرج بين أصابعه ثم هسر ظهره غير مقن رأسه ولا صافه بخده مروي عندنا إذا كان يري مشتاق شيء إمام أبو داود نتي بيكوتا مانغا yaddiranga ebibatu bye bino n'abiteeka ku mavivi ge ng'engalo zeeyawudde amakulu grasping mu luzungu nga he used to grasp his knees ng'akwata amavivi ge olwo akutamye thumma hasara dhaharahu natereza omugongo gwe banange ensonga yokutereza omugongo nkuru nnyo kyovola bantu insistinga tujyesibako nnyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadisi endala nti omuntu atatereza mugongo gwe muswala talina swala omugongo gwina kubeera straight toguteeka mu ntumba bwoti toguteeka mu ntumba gutereze straight bwobeera ku ruku ne kusujudu bwogenda kusujudu omugongo noguba gwina kubeera nga guli straight ng'ekyencho kitadde ku ttaka toteekamu entumba ne weefunya bwoti wewe enough space wovunnamira kuba bw'otewa enough space ojja kwefunya bwoti omugongo gujjemu entumba n'agamba nti ghaira mukone erasahu wala swafihi bihaddihi bwe yabanga akutamye omutwe gwe guno teyagukotekanga ate teyagusitulanga abantu abamu agenda n'akutama subhanallah agenda n'akutama kuruku nakola bwati n'omulaba nga asitudde ensingo bwati atunudde wali mu maaso nedda Nabbi sallallahu alaihi wasallama omugongo gwe gwabeeranga straight n'ensingo omutwe gwe nagwo nga guli straight tagukotese ati tagusitudde thumma yarfau rasahu oluvanyuma ombako no Muhammad sallallahu alaihi wasallam jukira sahabi atunyumiza ebitendo bya sola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatandikidde ku kugamba banne nti nzemba singo kutegere sola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bamuchallenginga ne bamugamba nti tandika kutunyumiza fa'rid tandika yolesa choinao kati agamba thumma yarfau rasahu oluvanyuma yasitulanga omutwe gwe amakulu yakutamulukukanga fayakulu nagamba sami'a Allahu liman hamida Allahu azza wa jalla awulira oyo yenna amutendereza thumma yarfau yadaihi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi mu'tadilan
Oluvanyuma naddamu n'asitula emikono gye. Oluvanyuma n'asitula emikono gye gino n'agyenkanyankanya n'ebibegabega. Thumma yaqul Allahu akbar. Naleta takbira. Takbira kyenu ye takbira emujja wanu mukuyimirira. Mujjukire mu ahadisi zile twalaba, omuli hadisi ya Abu Hurairah ey'omusajja asala obubi n'eriwaayo endala, nga zitulaga ebitali mu hadisi eno nga okutebenkera. Subira ekyo mukijjukira bulungi. Thumma irfa'u rasaka hatta ta'tadila qa'iman. Bwe yali asomesa omubaka ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwe yali asomesa omusajja ono eyali asala obubi, yamugamba oluvannyuma, situla kutamulukuka hatta ta'tadila qa'iman, okutuusa lw'ono oyimirira n'otebenkera n'obeera straight. Abaddu abamu abo bakolerawo ensobi, atuuka waggulu tanywerayo ate nakka butereevu ku sujudu ku ruku wano, nawo tabandaalawo, gy'obeera nti waliwo ebimufumita. Nakka wansi ku sujudu, akombyawo bukombya kyenyi ate n'asitukawo. Subhanallah, ng'alinga enkoko ebojja kasooli. Alese takbira emujjulula okuva wano w'abadde ayimiridde. Jjukira nti olina okuyimirira ne weegolola. Buli kiyungo ne kidda, buli kiyungo ne kidda mu kifo kyakyo. Thumma yahwi ila al-ardhi. Oluvannyuma omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam alese takbira eyo emussa wansi, nakka wansi okuvunna magenze mu sujudu. Fayujafi yadaihi an jambihi. Emikono gino yajawulanga nga tajikonya kumbirizi ze. Bwateeka ebibatu bino emikono gino ng'agigaziya, naye engalo zino nga zisigala zitunudde mu kibula. Ebibatu bino bisigala bitunudde mu kibula, naye nga emikono gino tajifunya kubeera nga gikona kumbirizi ze, wabulanga ajijjayo n'abanga ajawudde kumbirizi ze. Thumma yarfahu rasahu wa yathni rijlahu al-yusra fayaq'udu 'alayha wa yaftahu aswabi'a rijlaihi idha sajada wa yasjudu. Umbako Muhammad sallallahu alaihi wasallama theni yakanga wansi navunama. Bwiyamalanga okuvunama oluvunama olusooka, yakuta yasitukanga, yasitulanga ekyenyi kye. Wayathni rijlahu liyusra fayaqudu alaiha, yafunyanga ekigere kye ekya kkono n'abanga akituulira. Wayaftahu aswabi'a lijlaihi idha sajada wayasjudu. Umbako no Muhammad sallallahu alaihi wasallama ekigere kino ekya kkono yakituuliranga, ekya ddyo n'akisimba obugere buno n'abanga yabuwetanga ne butunula mu kibula. Olwo n'alyoka olwo atudde. Bw'aba atudde amaze okusitula ekyenyi kye, azze wano we bayita bayina sajida tayini. Awo nawo waliwo ebyawo, awo nawo waliwo ebyawo. Agamba sahabi wa fi riwaya inda Abi Daud nahwa hadha qala, muliwaya endala Sheikh Bazmul jeleta wano eranga nayo eri mu kitabo kya Imam Abu Dauda, agamba nti fa idha sajada wada yadayhi ghayra muftarishin wala qabidhihima wastaqbala bi atrafi asabihi alqibla. Umbako no Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yabanga avunnama emikono gye gino,
ngabwe mbagambye ebibatu ebibatu bino ngabiteeka wagenda okuvunnamira naye biteeka okubanga bitunudde mukibola nabanga ebigere bye obugere buno bwe yabanga avunnamye nga asimba obugere buno naye nga abufunye butunudde mukibola abufunye butunudde mukibola وفي رواية مرواية اندالا قال وإذا سجد فرج بين فخذيه غير حامل بطنه على شيء من فخذيه إشيرالا بيابانغا أفنما بيابانغا أفنما يياولانغا تياغتانغا بسامبي بيه تياغتانغا bisambi bye atera yewalanga okuba nti no bwaba avunnamye ebisambi bye bikoona ku lubuto bwaba avunnama ebisambi bye bino tabikoonya ku lubuto lwe abantu bangi omulaba nga yewadde ka space katono mu kuvunnama naba nga yefunya ne yesanga nga olubuto lukoona ku bisambi bye Echo nabbi sallallahu alayhi wa sallama ya chitugana. Thumma yakulu oluvanyuma n'agamba nti Allahu akbar. Nadamu naleta takbira. Eyo takbira emujulula okujja ekyenyi kye wansi. Wayarfau rasahu wayathini rijilahu liyusra fayakudu alaiha hatta yarujia. كل عظم الى موضعه yaletanga takbira imujulula nabanga atula wakati yao waliwo lutula nasomerawo byasomerawo nabagambye nti hadisi zino tuyina okuzigatta ne tuzibikira ebituli ebirimu se bituli ebyobubi ono yali agezaako kunnyonnyola Echo kiyalaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam nga akola naye nga ebyogererwa munda teyabikoonako okujja okuleeta takbira ebyogererwa munda ku ruku ne ku sujud teyabikoonako ebyate tubijjamu ahadisi endala ne tubireeta ne tubiyingizamu biiznillahi tabaraka wa taala agamba wafiriwaye muliwaye endala ثم رفع رأسه يعني من الركوع اتوزيزايو كيما بيغا مريوايه اندالا كوبينا بييوغيرا روايه لي بيتا يوغد يسترانغا يكوتامروكوكانغا اوكوفا مروكو فقال سمع الله لمن حمده ناغامانتي الله عز وجل أولي دابو بنا أبامو تندرزا اللهم ربنا لك الحمد ورفع يديه ها كاتيونو مريوا ينو اتوليتلا ابي غامبو بيو يو جرانغا ويسيمبي كوا سمع الله لمن حمد ابيو تبيو جرى تولي مكوكوتا مروكوكا in the process of اوكوكوتا مروكوكا wetuogera sami Allahu liman hamida bwetwe simba buli kiyungo kimaze okudda mu kifo kyakyo n'ogamba nti Allahumma rabbana lakal hamdu n'ebirala byeyongerako mu riwaya ez'enjawulo oba mu duwezo nga nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yazisomesa osobola okugamba Allahumma rabbana lakal hamdu oba rabbana wa lakal hamdu ebyo byonna tujja kubiraba nga tutuse mu ruku n'okutunuulira edduwa ezo zonna nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yaziyigiriza warafaa yadaihi nabi bwe yakutamulukukanga prosesi y'okutamulukukanga yawanikanga emikono sami allahu liman hamida n'agita ne giddayo n'agamba nti rabbana walaka alhamdu oba allahumma rabbana laka alhamdu nayogera ibigambo ebyo thumma qala oluvanyuma n'agamba nti allahu akbar naddamu naleta takbira eyo yeyokumujulula fasajada
فانتصب على كفيه وركبتيه وصدور قدميه وهو ساجد. Mwiyabanga amaze okutamulukuka naleta takbira nagenda wansi nabanga emikono gye gino yagitekanga wansi wavunnamira jukira nga gitunudde mu kibula ateera emikono gye gino yajewazanga okubanga gimukona ku mbirizi ateera ebigere bye bino yabisimbanga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwe nabagambye bwe yabanga agenze ku sujud ebigere bino nga abisimba naye obugere buno nga butunudde mu kibula okugatta ebisinziiro waliwo enjawukana nga bwe nabagamba nti abamanyi abamu bagamba nti nno ebisinziiro tobigatta Sheikh Albani ne Sheikh Uthaymini bagamba nti ebisinziiro bino obigatta aga masala tujaga tukako tuganyonyole bulungi biiznillah nga tutuse ku sujud biiznillah agamba thumma kabbara fajalasa fatawarraka wa nasaba qadamahu al-ukhra thumma kabbara fasajada thumma kabbara faqama wa lam yatawarrak ombako no Muhammad sallallahu alaihi wasallam muliwaye nendala agamba nti bwe yabanga asse wansi oluvannyuma yaleetanga takbiira n'akutaamulukuka amakulu n'ayimuka najja ekyenyi ku ttaka n'atuulamu wakati awo n'asimba ebigere bye n'asimba ekigere kye ekya ddyo entuula eyo nagibagamba era muganda waffe Hussein yatutuuliramu wano ffenna netugiraba entuula gye tutuula bwe tubeera mu ttashahudu eya wakati ne mutashahudu esembayo kati entuula eyo yatashahudu eya wakati era yentuula gye tutuula baina sajidataini wakati w'envunnama ebbiri yentuula gye tutuula then nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yatuulanga mwawo n'asomerawo ebigambo ono tabireese eno liwaya tebireese bigambo ki rabbi gifirri rabbi gifirri oba n'osomerawo edduwa eri endala empanvuko okusinga ku eyo ebyo natujja biraba step by step nga tutuuse ku buli kiyungo biiznillah nabagamba nti nno tuwaddayo emabega tutunuulire ahadiisi zino tugenda okugenda okutuuka okgenda nga tunnyonnyola buli kiyungo ng'omanyi ki kye tunnyonnyola biiznillahi tabaraka wa taala wafi riwaaya inda abi daawuda mu riwaaya endala era nga naye eri mu kitabu kya imaamu abu daawuda qaala فإذا قعد في الركعتين بوتولا وكتي وركع إبري قعد على بطن قدمه اليسرى أغامب الشيخ انت مليوائيين اندالا يتولي ترى انتولا جتتولا متشاهدو ايا وكتي nti otuulira olubuto lw'ekigere kye ekya kkono ekigere kino okikola bw'oti luno olubuto lwakyo n'otuulira ekikugunyu kyo ne kibeera ku kigere kino ekya kkono wanaswaba alyumna then n'osimba ekigere kino ekya ddyo faidha kana fi rabiati afdha biwarikihi alyusra ila alardhi wa akhraja kadamaihi min nahiyati wahidatin na ugama nti ate bw'oba otudde mu tashahudu esembayo ate awowo ekigere kino ekya ddyo ekigere kino ekya kkono okisindika ne kiyingira eri wansi w'entumbwe eya ddyo jjukira nti ekigere kino ekya ddyo kyo kisigaddewo nga kisimbe naye ekigere kino ekya kkono okisindika n'otuulira ekisambi kyo amakulu n'otuulira ekikugunyu kyo ekigere kino okisindise luli jjukira obadde otuulidde ekigere kyennyini ng'osimbye amakulu entuula ey'okufukamira naye otuuse ku tashahudu esembayo ekigere kino akugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'akisindika
nasigala nga asimbi ekigere kino ekya ddio nabanga atulide amakugunyuge thumma yasna'u fil okhra mithla dhalika olwo eyo ye raka esoka neyo kubiri bwatyo bwe yakolanga mu bitundu byonna ebisigadde nga bwazaabi nnyonnyola bwatyo nga bwazaabi nnyonnyola bwatyo bwe yasalanga eraka ezebbiri ezisooka n'agamba nti thumma idha kama min arrakataini kabbara wa rafaa yadaihi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi kama kabbara inda iftitahi sola agamba nti umbako na Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe yabanga asituse nge sola ya raka satu obanya mwana watu yaletanga takbira ali mukusituka yaletanga takbira warafa yadaihi nastula emikono je hatta yuhadhiya bihima mankibaihi nejenkanankana nebibegabegabye kama kabbara inda iftitahi sola ngera bwe yakoze eri ku ntandi kwanga gula we sola nga bwe yakoze nga gulawo esola emikono gino yajiwanikanga bantu ba Allah olunja bakkiriza mbasaba mukkirize tukome wano olwaleero tuyingidde 1 hour mark kino ekiseera kituyingiddemu nkakasa kiseera kya Sheikh Bashir Ntale mpanjagira Allah azza wa jalla owekisa ekingi ateeke mu abo abawuliriza ne bafumiintiriza ku sola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ebintu bino biyinza obutaba byangu naye tugezaako okubinyonnyola nga bwe byawandiikibwa mu bitabo zino ahadis zetubasomera abasiraamu basohaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama they took their time okutunuulira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama butya bwasaala nabo basobola okubanga basaala exactly ng'omubaka bwasadde lwaki swallu kama ra'aytumuni usalli musaale nga bwe mulabye ensaala they took their time era ne bafaayo okuba nti nno basoma n'okusomesa tunuulira sahabi ono Abu Humaid ali ne basahaba abalala kumi naye ayimiridde n'abagamba nze mbasinga okutegeera esola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam kitegeeza nti waayimiriridde mu basahaba banne kuba ono yatugambye nti baali basahaba nga kumi mu abo mwe mwali n'Abu Qatada n'abakyalenyi nga bwati kati abannyonnyola bye yalaba ng'omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama asala bye yalaba ng'omubaka akola byali mu kunnyonnyola n'olwekyo musiraamu faayo nnyo naawe okutegeera bino basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama bye batunyumiza era bye baakola naawe Allahu azza wa jalla byakwagaza toyina kyakwekwasa irimu yasaasaana ebitabo byawandiikibwa era bye bino bye nkusomera musiraamu faayo okulongoosa eswalaayo faayo okulongoosa eswalaayo bw'otoofeeyo mwana wattu ojja kutuukayo mu lkiyama nga wejjusa naye nga it's too late n'olwekyo mpanjagira Allah azza wa jalla ateekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebiyitidde ku lulimi lwange Allah azza wa jalla yansobosezza okubibatuusaako ensobi ezibaddemu ezange nga nze muwanjagira Allah azza wa jalla abeere ng'azinsonyiwa era muwanjagira aleme okuzibafuulira ekibabuza ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته